Sogenda bene ngate wekolera akasente ebiro ojja kubanga ate obiraba mu maaso awo. Kale nga radio ne wize obogedde ku single awonako olwalero is Single Awareness Day, abbreviated as SAD. Gatwakava mu lwabaagalana. Yeah. Kale omwana obuwala kimukweza kuwana je drink. Abantu basula ku ndiru. Ate bangamba nti alinga muliro. Mukazi watu weyajje waina okuzza. Ali banga nti na je drink alinga musana. Kakati ennaku z'omwezi nga 15 ebeera Single Awareness Day. Era nga mubeeraawo bw'obanga teri omuntu yeetuuka rather omuntu ateetuuka ali single so mubiveemu. Abaana abato tosobola kuba single. Tosobola kuba single, that is what you're supposed to be. You're a student. Beera bibyo twogera ku bantu nga yeetuuka yali agezezzaako wabula babeereeyo mu nnaku ng'owuli olunaku sibuli yali agezezzaako nti yeetuuka tugamba bakula myaka 18 okwamuka ng'akuze ate myaka 18 okwamuka ggulu nga tolina tokyasoma gye bali ku university ng'akyasoma naye akwasaganya ebintu bingi aba university baagala okwekuuma naye n'abasomesa bennyini be baba discourage nga weekuuma ki kale munaluwulira naye nga bwe tukomawo eno ewaffe at some point at some age abamu nno babeera batulangireyo nno kasukaali mwe muli bafumbo bane tujje